Amanya sempija zizi timu kawempe cycling ngena mpaka za African Championship zili Kenya zingena tandika ngena kuzo mwezi nga mwenda mpaka nga 13 akale okwete katikati kubade kulunje kusinzira ku kibiina kyaffe batugambe mpaka olumu mu budde bugenze ne muto funa kwete katika bulungi nengeri jemba de nakavere Nairobi eyo mpakezi baddeyo eza Grand Nairobi training yange badde nunji ole kuva na vayo madde traininga ngangeza ko kwetegekere mpaka eza African Championship ngena gena okuchikirira Uganda temanyi bana Uganda tuli ba manyi era subira tugena kuvayo nabo wanguze ine negate ko bana Uganda ba trainingire Kenya abali mu kampu temanyi baja tujja kwataganira wamu nga timu okusinga ko kumpaka endala zibadde batwalanga omuvuzi omu oba babiri ono tugenda kuba bangi tugenda kwataganiza wamu nga timu tukolaganire wamu tulabe nga tuvayo n'obuwanguzi bwa kubanga ffe mu Afirika.